Oluvannyuma lw'okulangirira nga bw'agenda okuvuganya ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga Ssenkaggale wa DP Norbert Mao yawa bannayuganda omukisa okumukubira ekifaananyi ky'abeera akozesa mu kunoonya akalulu. Empaka z'okukuba ekifaananyi kya Norbert Mao zeetabiddwamu abantu wabula nga Bruce Nuwagaba yawangudde kyokka nga n'abamuddiridde ababiri baweereddwa ebirabo. Mao atunyonyodde lwaki ekifaananyi kyagenda okukozesa basazeewo kuwa omukisa abavubuka mu ggwanga okukikola. Omulala tasobodde kujja naye kino kituzizzaamu amaanyi. Abavubuka mumanye nti kati muli connected ne president yaddeko era muli connected n'ekibiina ekiyina credibility. Wano Mao wasabidde n'ebitongole ebirala okuwa abavubuka omukisa basobole okwolesa ebitone byabwe. Era nkubiriza ebitongole byonna bya government bano aba FDF SFC juzi baggulawo ekizimbe, twetaaga okulaba nga muyita abavubuka bakuba ebifaananyi by'abazira baffe bonna bonna bandukayira banna bonna ababadde mu magye ga Uganda oba babadde ku side ki oba ku side ki. Oluvannyuma Mao ategeezezza nga kati bw'asimbudde nga kampeyini ze zigenda kutandika lunaku lwa nkya e Kasese. Kinajjukirwa nti mu mwaka gwa 2017 gavumenti yafuna obutakkaanya n'obusinga bwa Rwenzururu okukkakkana ng'amagye galumbye olubiri lw'omusinga, bwe gatyo ne gabeerako abantu beegaamiza omusu kuno nga kwogasse n'okukwata abawera nga n'omusinga Charles Wesley Mumbere yakwatibwa n'aggulwako emisango egiwera egitawulirwanga n'okutuusa kati. Wano Mao agambidde nti singa alondebwa agenda kufuba okulaba ng'abantu b'e Kasese bafuna obwenkanya. Abantu abaakola ebikolobero nga bwe tugambye tugenda kuteekawo National Truth Reconciliation and Justice Commission, abo bonna bonna bayerweru bwe mutera okwogerako, tekyetaaga muntu kukwata jambiya kumunoonya, ajja kujja mu maaso g'akakiiko. Ebyo Mandela byakola. Ono asanyukidde n'enteekateeka ya gavumenti ey'okwongera okutaggulula kw'omuggalo nga kati abantu abalina okwetaba mu kampeyini bayongezeddwako okutuuka ku bantu 200. Nga Minister Jane Ruth Acheng agamba nti kati batukiriza okubalaale ey'abantu abatasukka mu 200. Ekikulu raale. Nga DP tugenda kola rali. Bwe batyo bano basimbudde okwolekera Kasese okutandika kakuyege waabwe anaabatuusa mu ntebe. Kalungi Betty Mike Mutebi, Delta TV Amasukkulumu.